Timoseewo ekyokubiri essuula 3 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma walibaawo ebiro eby'okulaba ennaku. Kubanga abantu baliba nga beeyagala bokka, abaagala ebintu, abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza, si batuukirivu, abatayagala baaluganda, abatatabagana, abawaayiriza, abateegendereza, abakambwe, abatayagala bulungi, ab'enkwe, abakakanyavu, abeegulumiza, abaagala essanyu okusinga Katonda. Balina ekifaananyi eky'okutya Katonda, naye nga beegaana amaanyi gaakwo. Abantu bwe batyo bakubanga amabega. Kubanga mu abo mulimu abasensera mu nnyumba ne banyaga abakazi abasirusiru abazitoowererwa ebibi ebingi, abafugibwa okwegomba okutali kumu, abayiga bulijjo naye ne batayinza ennaku zonna okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Era nga Yanne ne Yambere bwe baaziyiza Musa, na bano bwe batyo baziyiza amazima, abayonooneka amagezi gaabwe, abatasiimibwa mu kukkiriza. Naye tebalyeyongera wala nnyo, kubanga obusirusiru bwabwe bulitegeererwa ddala abantu bonna, era ng'obwabali bwe bwategeererwa. Naye gwe wagoberera nnyo okuyigiriza kwange, empisa zange, okuteesa kwange, okukkiriza kwange, okugumiikiriza kwange, okwagala kwange, okulindirira kwange, okuyigganyizibwa kwange, n'okubonaabona kwange, ebyambeerako mu Antiyokiya, ne mu Ikoniyo, ne mu Lusitula, okuyigganyizibwa kwe nayigganyizibwanga bwe kwali, era Mukama waffe yandokola mu byonna. Naye era bonna abaagala mu Kristo Yesu okukwatanga empisa ez'okutya Katonda banaayigganyizibwanga. Naye abantu ababi balyetulinkirira, balyeyongera okuyitiriranga mu kukola obubi, nga balimba era nga balimbibwa. Naye ggwe beeranga mu ebyo bye wayiga n'otegeerera ddala, ng'omanya abakuyigiriza bwe bali, era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu kulokoka okw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Ebyawandiikibwa byonna bitukuvu birina okuluŋŋamya kwa Katonda, era bigasa olw'okuyigirizanga, olw'okutereezanga, olw'okubuulira okuli mu butuukirivu, omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna kyonna, ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi.